kitiibwa kya Mukama emmere tugifunye mbadde ntaddeko ebijanjalo naye nga neebuuzanga ngamba nti oba bannaye leero tugenda kulya ki naye neebaza Katonda nti ekyamagero kintomedde. Abakyala mu kabiina kaffe buli lwa Sande tusonda 2,000 era kati awamu tulinawo 12,800. Nyinza okuba nga olinayo oba seppiki ng'eyo flampeni ng'ezo eri awo eruddewo asobola okugamba kanjiweereza abakyala bano babe nga bagikozesa. Akasente ako twekungaanyaamu twagala kagula mu jjaalo maseppiti ngano ne buno obukola crisps. Ate lwakuba embeera yatusukkako oluusi ne bataleeta naye senga tulinamu kasente kawezeewezeemuuko. Waliwo bannaffe balina ssente ku akawunti zaabwe. N'atusindikamu akasente ako nga kwegamba kakukomyawo. Ku Rabon Charity Foundation kwe tusinzidde leero era nga bulijjo ku MR Live kwempita wadde ng'ekifo kino kyekintuma wano wempita olwo ne munfuna. Tuli abakyala 15 bwe tugattagatta omuwendo famire zaffe ndoza zirimu abantu nga 7 mu. Abakyala 15 bwe bakyuka twatukyusizza abantu abasuba mu 100. Obuweereza buno bwatandika buli ku baana naye bwe twagendanga abaana bano gye bava twasanga amaziga mangi obulumi n'ennyiike olw'okuba nti ffe enkola yaffe kye tuli era kye kituwa essanyu. Ne tuteesa nti bwe tujja akaana ka Katonda kamu mu famire zino tufube nnyo okulaba nga ne maama ono tufuna engeri gye tumuwewulako kubanga nkiddamu nti Katonda atubulesinga n'ezzadde oyinza okwesanga buli famire ey'omukyalo omu erimu abaana abasukka mu 6. Kati wejjayo akaana kamu abasigadde abaana 5 baba bana 7. Olwo nno bali babasigadde mbuyinike obuyitiridde. Ate abaana balina enkola nti ne bw'omujja era sirwagamba mbadde nja kulaba ku mami. Bwe mugenda omukyalirako bye musangayo ate akomawo yennyikidde. So netugamba nti nedda abaana bano katubongerekokko akabiina kaffe ak'abakyala twandyagadde okuba 3 obaana naye tugamba nti nedda kasooke na 15 kitegeeza ki nti abakyala bano 15 balina engero ennene obutenkanika zirimu amaziga ennaku n'ebirala. Netugamba nti singa tukyusa bamaama 15 engero ezo ez'ennaku ne ziva mu bulamu bwabwe olwo nno tuba tukendeezezza abaana ekifo kino bwe kyandifunye nga tuyita mu kuyamba abaana n'omukyalo ono tuleme muleka mabega. Nze nno nakuzibwa single mother manyi obulimi bwa maama twali tunyumya wano nga mukwano gwange omwanyumya engeri ebikuje bisobola okukuluma ne weekyawa naye ate nagaa nti naye bwe kikuluma ng'okukuseba osinga okukiwulira naye enjala webe ekukutte ne kikuluma tokiwulira kituma ne kikongoka ebirowoozo biba wala. Omwana wa Katonda ono ye naŋŋamba nti ye abadde ataddeko ebijanjaalo bataddeko ebijanjaalo. Mbadde ntaddeko ebijanjaalo naye nga neebuuzanga ngamba nti oba bannaye leero tugenda kulya ki naye neebaza Katonda nti ekyamagero kintomedde. Genza okuwulira nga simanyi kye tugenda kulya. Obadde oguumaaza baana? Nguumaaza bannaye naye kitiibwa kya Mukama emmere tugifunye era neebaza Katonda nti awadde omwami oyo atuweereza emmere eno Anko Kalimu. Mukama akwongere omukisa akusasule bingi n'abaana bo na buli kintu kyonna ky'okola kibeeko amafuta ag'omuliika. Kubanga kati manya abakyala 15 obanga awadde Uganda yonna buli anaalya ku mmere eno ajja kuba n'ekyamagero era amafuta ojja kubanga ogayola buyoozi. Amanya bakuyita? Amanya bampita Mama Mahadi. Mama Mahadi. Weewaawo gwe nno omwana wa Katonda ali eyo abakyala bano balina ebigambo bingi amaloboozi mangi era mu kibiina kino ndowooza bwe tutuuka kwogera ku kibiina sina nakyogerera kuba tulina omwogezi tulina abakulembeze be twerondamu. Nkoze intro naye ate era omwogezi waffe ajja kutwogerera.
anyonyola abantu ekibiina kino kitegeeza kyebigendererwa byaffe biriwa ayongere n'okubakowoola ti mwana Katonda gwali eyo alina olugoye lwolaba nti lupya nnyo tuwandyagadde kintu kipya nnyo oba lwolaba nti kale gwe olwambadde lukuleseewo naye nga lukyayina byute yaalwo osobola nti bannaye nina bokisi zange ez'engoye eziizino abakyala bano bazeetaagira ddala tuzeetaagira ddala gwalina engatto nze nzikiriza mu maama nti maama buli bwafuna eddembe ku mutima olwo nno n'ensi yaffe ejja kuba n'eddembe eritenkanika omuntu yenna atereeza maama n'amuwa essanyu aba atereezezza nsi naye omuntu yenna aleeta ennaku ku maama aba atabangula nsi maama lwe lufungo olw'enkizo kuzimba ensi ne mukubeerawo kw'ensi abakyala bano nze mikwano gyange lwaki buli tutula ne tunyumya engero zaffe ze tuyiseemu nze ebikubya nnuma nentuka ekisa nga mbinyiga omusayi gwonna ne gujjula engalo era bwe tunyumya wano ezo emboozi ze zimu ze tutambuliramu emboozi zaffe tuzigatta kitegeeza ki ntuve wantu we wamu amaanyi awe ngajja ne ŋŋamba ekiba kibe nga nkoppa maama kye yakula akola ne nkirabirako kantuuke mba maama bano nabo mbayigirize oba mbalage okwagala okwe banjigiriza nze nzikiriza nti Katonda munene okuzaama yakyaleeta ebirungi bingi mu maaso ekibiina kyaffe kino ky'abakyala omwogezi waffe Kambulule omwogezi wandisewo mbadde saakuna okwate microphone kwatidde nnyo ebbanga era kituufu abantu baliyo balinze okubannyonnyola ekibiina kino lwaki kyatandikwawo ekibiina kino byetaago kibi ekiina ekibiina kino ekigendererwa kyakyo kiki ekibiina kino abakyala bakirimu bafaanana batya bagagga nnyo tibajja kati ku biiki kulya musimbi biki ebibanyigiriza ye biki ebibagatta ne mubanga mwenna muli wamu kati nze nsooka okwebaza abatuyambyeko okuva we twatandika ekibiina kino we baatutegeera AK Fashions oyo mwebaza nnyo Mr. Kalimu yatandikirawo n'agamba buli kadde ngenda kuba wange emmere kati omulokole ye agamba Mukama yeebazibwe Omukatuliki agamba nti Mukama Katonda mulungi nnyo Omusiraamu agamba salaamu alaikum wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh saba omwogezo eddiini zonna ozimanyi kati mukulu Kalimu ate nsookera ku ggwe ddala era nnyongera okwebaza era nsaba n'abalala bonna abali eyo ayina omwoyo wa Mukama asobola okuba nga atukwatako naye tumuyita era tumusaba nti gye tuli eno tumwetaaga nnyo n'abalala abaagala otwegattako nabo tubeetaaga naye nga kino ekibiina kyatandikawo kwekulaakulanya ng'embeera etususeeko tetulina kyakulya abaana tebasoma ennyumba ze tusulamu bw'ozitunulako okaaba ebinyira be bagenyi be tulina mu nnyumba be batubeezabeezaawo naye nga tusuubira nti tewali kitaggwa era buli kimu kisoboka era nze nsuubira nti tugenda kuvaawo wano we tuli tusituke tweyongereko waggulu naffe tubeereko bulungi naye nga twetaaga abantu bonna abali eyo buli omu kyayina bannange buli omu kyayina mutukwateko omukono tusituke tulinga omulema wotamuwa muggo tasobola kusituka mu kifo olina mukwata ku mukono n'omuyimusa then naye n'alyoka yeetetenkanya engeri gy'asitukamu kale Mukama mulungi omwezi natonampa muzindaalo abantu bano njagala bajjukize pulaani yaffe ey'okutandikawo kakampani kaffe akasiika ebyokulya era ubagambe nti kampani kaffe ako twatandika okwesondamu obusente tusula siringi 10,000 ku 2,000 nga tunagenda wa muwanika tulya sente ze tulinawo abantu bano nsaba tubajjukize nti akasente ako ketwekuŋŋaanyaamu twagala kagulamu jjaalo masepiti ŋŋano ne buno obukola crisps tutandika okukola amandaazi kabalagala nga tutambuza ku maduuka daddies donuts n'obugaati nga tutambuza ku maduuka kakati obusente obwo tunajjangamu tubuze eri famire zaffe olwo nno tuwona okusaba so mwana wa Katonda ali eyo osobola okutuyambako ng'ekibiina still n'ogamba nti kakampani kaabwe
Oyinza okuba ng'olinayo baseppiki ng'eyo nga togikozesa nnyo. Oyinza okuba ng'osobola waliwo bano ababa babikola flampeni ng'ezo eri awo eruddewo asobola okugamba kangiweereza abakyala bano babe nga bagikozesa. Waliwo n'asobola akasente. Oba kasente nga kosobodde tetwagala ayinza obutatuwa nasobola n'ogakwatwa abala twetaagadde kamu n'ekitundu asobola okuga nti akagadde kamu n'ekitundu kankabawole ng'ekibiina mukazze mpolampola tukozeseemu naye nga tekaliko magoba kuba amagoba gayinza otugalubirira ayinza obutatuwa naye n'atuyambako n'ekyo waliwo bannaffe abalina ssente ku akawunti zaabwe n'atusindikamu akasente ako nga kwigamba kakukomyawo buli lunaku naye nga si kamagoba gajja gayinza otulemerera weewaawo ebitulemerera okusasula ate ng'oluusi twali badde tetuli balyazaamaanyi weewaawo. Kakati omuwanika mbadde nsaba baganda baffe abo babuulire sente meka ze tulinawo, abantu basonda batya, obabuulire engeri kubanga bwe baga nti basonda 10,000 bayinza okugamba nti bantu kikaaki. Njagala babuulire abantu bano basonda 10,000 bu bizinesi ki bwe bakola, famire zaabwe ziri ziki, obongere osika ekifaananyi then obabuulire n'essente ze tulinawo sofa kakadde kamu n'ekitundu. Neyanzeege sooka okwebaza omwami Haji Kalimu atuyisizzaako mu mbeera esinga, atuyambye, atuwadde obuyambi, tusiima nnyo, tusiimidde ddala. Akati abakyala mu kabiina kaffe buli lwa Sande tusonda 2,000 era kati awamu tulinawo 12,800 ze twakasondawo ng'abakyala abantu 15. Ate lwakuba embeera yatusukkako oluusi ne bataleeta naye senga tulinamu kasente kawezeewezeemuuko naye kati oluusi oli ayinza okufunayo 2 za kawunga agamba ate nzitwale mu kibiina abaana nga balina okulya agamba nditwala olulala naye senga tubale tuleeta buli lwa Sande senga akasente kakola ki weekali. Naye kati tusaba atulaba atwongeramuko kasente kaffe kawereewere tutandike bizinesi twagala erwewo kuba tuludde nga tukibala naye obusobozi bukyagaanyi lwanfuna tetunnafunawo kasente naye senga tubale twakafuna senga tutambuza bulungi. Weewaawo gumana Katonda emitwalo 12,800 giva mu bakyala basonda 2,200 oluusi ne zigaana oluusi lwafunye ate n'abibalabalamu ekibiina n'akawunga n'agakansuka engulu akawunga naye omulimu abakyala 15 abakyala 15 batuvuddemu akasente ako ekyo nno ekitibwa kya Mukama. Chairman w'ekibiina kino ekibiina kya chairman sooka ove mu kudduka akasana ne maama omuyine ye mabega oli mukasiikirize chairman twagala gwe nga Mukama waffe mu kibiina kino obeeko n'ebigambo by'ogamba abantu abasuubira okutwegattako n'abo abalowooza nti mu nsi temuli bantu balinganga ffe, abo abalowooza nti osanga ffe okuba bwe tuti tuli banafu bunafu, abo abalowooza nti bo kasita bakkuta ensi eba ekomye, n'abo bamuzira kisabali abaga nti nze nandibayambye naye sinalaba bulungi wempita ndaba bangi nnyo nze naayitawo bagambe nti nibe kabaka niigina kamu ne kabaka gatto kamu kasobola okukyusiza ddala omunnaffe omu ne bwafuna ffe naye tutafuna alhamdulillah. Mbadde nsaba gwe ng'omukulembeze waffe mukawaayira ako oyitaawo obeeko nekyogamba abantu mbadde saawa kukwatira. Za Haji Kalimu nsooka okukutoolera nti salaamu aleiku neŋŋamba kyotukolera nakana akanyiriro ndowooza ggwe kubanga bwe nali mu ntandikwa naawe olaba nti era nkyuseeko omanye ekyokulya kyekintu ekisookera ddala kati gwe alabirira olubuto. Mukama waffe weebale nnyo weebaliye ddala. Alhamdulillah rabbil aalamiina. Tusaba Allah kwongere kyosinga okwagala kuba kyokola tewali muntu mulala akisobola wadde gye bali abalina omutima ng'ogugwo naye munnange gwokyatususseeko. Kaakati ekibiina kyaffe tusaba buli muntu yenna abakyala abaami abaana asobola
okubaako omukono gwa Katonda gwatutonyezaako n'atuwummuzaako n'atukwatyako ne tusobola okubaako naffe kye twetuusaako oba kye tutuukako. Nze ngenda ne ntambula mu kkubo ne ndaba abatudde mu mmotoka ne ŋŋamba naye Mukama, zino zonna emmotoka ne bazikola nga tekuliiko yange. Nze ne ntambuza amagulu kuva January paka December. Naye bannange nsaba nga mpanjaga nga mbeegayirira. Twetaaga okulaba nga naffe tusituka tuva mu bulema ne tuyimirira ne tutambula. Mwebale nnyo, mwebale ddala, tweyanziza tweyanzige. Waaw, gwe omuntu yenna ali eyo muzira kisa tutunuulira tugoberera tulengerera wooli. Nze nkakasa nti bw'onaawulira n'okwatibwako nze kyemmanyi kiri kimu nti obulamu bwe buliba buweddeko guno obw'oku nsi waliwo ekifo eky'omuwendo ky'oligendamu mulisanga enguudo eza zaabu embeera eriba ennyuvu okuzaama owumulire nneeyo naye waggulu wa byonna ofune amaloboozi agali kuyozaayoza gakugambye nti weebale kwagala na kuwangula. Nze nzikiriza nti ebyensi bino byonna tubikola naye bijjuzibwa memories zetuleka emabega nti bwe yalingawo yalisanga abayala yambazanga abanaku yalabya bannamwandu abaana abato yabaagalanga yabasembeza era n'ensi yagisomosa okwagala. Nze bwe ndiwummula nsaba nnyo Mukama nnyambe ebigambo ebyo bimperekere paka ku lunaku lwange olusembayo. Bwe yalingawo yafuba tetuli byuma tuli malayika nti tetusobya mubaamu ensobi naye tuleke tusobya nga tugenderedde. Naye gwe muganda wange asobya munnonga togenderedde genda omwetondere. Nsonyiwa amala bingi. So nze nzikiriza bannaffe bangi nnyo abali eyo musobola twegattako. Nze nzikiriza bwe twegatta ekiganda tutuuka wala. Omusindo ogwo bwe guba omunene ogutenkanika gugoba n'empologoma z'abalabe ne zidduka. Weewaawo gwasa n'ebisenge. Nzikiriza nti Mukama mulamu akolera abalala naffe agenda tukolera twerabiranga. Era nzikiriza nti yatusisinkanya wano lwa nsonga. Oyo yawa Farawo amagaali ate n'agasaanyaawo. Yagabirira Solomon ne David amagezi ne balamula bulungi obwakabaka bwe nakati nga tukyabasomako. Nze nkimanyi waggulu wa byonna waliyo Katonda era Katonda yali waggulu wa byonna naffe ekitaffe Katonda waffe. AK Fashions mugende mugiwagire eri awo ku Nabukeera batunda engoye goli muyimbi oli muntu ozze kuwummulamu celebrity oyagala kusuubula oyina edduuka liriwa genda ku AK Fashions awo ku Nabukeera owagire AK Fashions engoye azijja mawanga ageetoolodde ensi eno agenda buli wamu wali ekirungi wagenda n'asuubula n'aleeta ta disappointinga bagezeeko olabe AK Fashions buli kyambalo ky'oweetaaga bakiina. Oyagala kukuba pate oyagala kukwatayo amasape ugateeke mu kyenda oba oyagala genda ku mukolo bagambe nti wuuyazze kasitazze kiwedde endabikayo kye kitiibwa kyo genda ku AK Fashions awo ku Nabukeera weefunire ebya sava ow'ekitiibwa ssente zo kuba bo bagamba nti bw'ogendawo bakutunuulira ne bakwekkaanya ne bamanya ki ekikunyumira. Lekera okwambala engoye nga za bbeeyi nga bagambe za bbeeyi naye ate ng'ogenda kuswala gy'olaze. Genda mu kifo gye bawasendeza ekitiibwa waggulu wa byonna genda owagire omuntu omu ku ffe omuntu avaayo n'agamba nti buli kanaku kanjijenga emmere Masaka ngitwalira abakyala bano ekyo nno kiba kyamwenda abaatulaze nti ate buvunaanyizibwa bwaffe omukuumira mu bizinesi tulina okulwana okulaba nga taggwa ng'abeera w'amaanyi buli kadde. Mukama kuuma abantu bonna abayamba abanaku. Mukama ba blessing ennyumba zaabwe zireme kubulwa n'abaana baabwe obakweke wale ewala okuva ewali omubisitaani aleme kubatabaala ekitala ky'abasi kyonna okimenyeemenye nga bw'omenyaamenya bbalaafu ku muliro. Bawe omukisa buli walinnya batwalewo era amannya gaabwe gawoomere buli muntu babayitenga n'amaloboozi ag'essuubi ng'era bwe bajja bagamba wuuyazze buli kimu kiteredde gabirira emikono gyabwe gyemekkalira abo abagabye era abagaba buli kadde babenga buli we bagaba bayongera okufuna olwo nno bafe nga bagaba bawumule nga bagaba paka balituuka gy'oli. Nzikiriza nti bw'okwata ku munno oba okutte ku bantu abangi obuyitirivu abali emabega we. Tokwase ku bakazi 15 eke bokka wabula okwase ku famire zaabwe zonna be bantu nga 7 oba 10. Wewe omuntu ekyokulya oba omuwadde essubi ne ddembe otuwadde eddembe Mukama akuwa omukisa. Gwe mwana Katonda osobola twegattako naawe
abakyala bano osobola nti nze ninayo akawunga kange, ninayo omuceere, ninayo ebijanjaalo, kambayambeko ku byokulya n'ebirala bikyajja, naye nawe osobola okukoppeera. Baffe kye yatugamba mu bulungi n'otuukawo olwakutunda n'ensi yange mweraba.